Okay, welcome to another edition of Kasuku Live. Ngonako rairo nsinzida no plot 35. Ye plot 35 or house 35. House 35. Mo NS enogondi ya NSS. Naitwa azikagula kubacha ina sente. Mwazigula? Wano mwagulawo? Wano katibodi emperial jawo batayagala otu ino gende kati wano. So tuli wano Bukoto opposite Radio Simba. Onako olwaleero nino omusajja era omulaba katambala kavuddeyo dda entuyo zatandise dda omuyitamu ate ka red bagambe isagala kugendayo ka red fe bintu era tugenda tubikyusa nanda party yagala njikulage kala zigenda kukaza red. Onako olwaleero ekinonyeseza kaye abaddeko mu management ya gospel music. Actually ye president waabwe abadde yakasemba yokati ani gwe mwawadde tetunaba okyali nine nkyali era nzenze kasoose okugamba sigenda kumalayo myaka 3 ngenda kulekulya mu December nayita okulonda era bali mu campaigning abalonde mu December mpeyo obukulembeze nga 2 mwaka February nja kuba nkomyewo Uganda February mwaka ogujja kuba ntambula mu January. Kakati naye mu Uganda waliyo kibayita Federation of Gospel Artists of Uganda egatta ebina biri abiri mu ebyo okuva eggulu wa paka wa era bwe banalonda omukulembeze yenna omuntu addamu okuyita president ku bampi. Okay, ku Saturday mu bye twadiscuss nga basobola ba talk and talk show twayogera ku Pastor Kiganda nali mulaba ku TVM actually namulaba ku BBS balina show gye bakola ku macha ya Simon Nampijja ntera nnyo giraba sinava wakegwa sawa 3 zennyini nga Pastor Kiganda ayina ebintu byayogera. I'll be honest with you, I found most of his utterances very full of ignorance. Nga ayogera ku nsonga za copyright abalokole tebalina kuleeta copyright, media houses zaabwe tezina kusasula royalties, bayimbira mukama and all those things. Kwe kwagala okujjano ku UPRS emabega kaawo Kiganda yayitako meeting nja kikote era nayo yali to the same effect was copyright related. Era Judith babiri ayina ebintu ebimu byavaayo okwogera era abantu njagala ojjabbala ka video kuba kati kafulumye yali yagamba omwana we mbwabiwe mbu ye information gye tulina kati waliwo omuntu eyakafunako abantu njagala okubagamba ka video ako woba omukamazi okabalaga nga tukomyewo soko kwogereko tulyoke tukabalage. Emyaka jali 2011 UPRS wano tutudde kubanga yangambye sina office sina mulimu nanyonyola nnyo oyo omusajja nti ye yayingira mu lokole yayina sente ze staraba ze sizimanyi nze at the age of 24 yimba lwange mugende mu lukwebere eyanguza Benz eyo ne wali mwimbi wa gospel ku myaka 20 nga ngulwa Benz Zebula n'obuuza mwana we kwa 2006 na ina Land Cruiser ina 3 myaka 3 za nyinachi kakati yabadda akubanze mutuli bakyetwala ndi board member ku UPRS ndozola ba ugambi tuli bukoto naye obukyogambye omuntu wagamba ignorance abata kuvumye. Bible jakiririza mu Hosea 6 if I'm not mistaken ega 6 oba 6 Bible yagamba abantu bange babula olw'okubula okumanya neteka okukoma kati kanzibunleto Katonda yagamba nti abantu bange babula kitegezo solo okubula n'ogenda mu geyena kubanga totegeera kati siri muganda nnyo kubanga tomanyi kati weteka okukoma neyongera n'agamba kubanga baganye okumanya nange okyenvudde mbagana okuba bannabbi bange I'm not a real Muganda. Now listen, Katonda agamba waliwo abalala nga bo baganye namputuza abokutegeera Katonda agamba abaganye kutegeera nange mbaganye okuba nabbi bange. Omanyi nti waliwo abantu abamu bapastor Katonda abakobadda lwansonga nga batambulira mbutamanya Bible Yesu yakwata bwate nusu naga byakaisa ne byakatonda byakatonda Katonda yasasula omusolo Yesu yasasula omusolo nayogedde ekintu nalabye ku TV z'omusumba oyo ng'agamba mbu waliwo omuntu omwe yayogedde mbu Yesu yayambala lugabire mbu najerega Yesu mbu yetasola jambala. Yesu yagamba Kasuku nti faabo mulembe gono tugenda kukola ebintu ebisinga ne byakoze. Omanyi bye tugenda okukola togenda kuzukiza mu Yesu yakizukiza dda otegedde kyogenda okukola bye Yesu byatakola. Omanyi bye byatakola teyawasa
omanyi stress eri mukuwasa oba wetisensi namba Yesu teyakikola yandibadde awasa ku myaka 33 Yesu teyalinya ku nnyonyi otegedde byeru byagamba Yesu teyatulako mu Serena yegeri mayinja nze nakagana mwizali emirundi emeka so kati ninyo kati obutamanya kamaliza kanokoka kasuku bwolabanga bishop ngayogera za butamanya duko osologenda naye mugenda bwolabanga ba pastor ba Uganda nze ndimulokole abasinga bali ku mirukaliza President Museveni chobolaba abasinga nentegeera kati bakibogwe bali ku mirukali abamu bali ku misala naddala ababalokole chobolaba nze nagamba waliwo omwana yampadde sente ngende ngule sapuli ngenda kutandika okwambala sapuli nga nsekitiibwa mu ddiini y'ekikatoliki gye tusigaza ababishop abategeera abayimirira ku kigambo abakulaga Uganda gyegenda wadde n'oba talina sente kati mbadde njagala tuddeyo wali ku issue ya copyright. Anyway, before we move to the copyright discussion, should gospel musicians should abantu abali mu gospel, do they need to pay royalties like the law says or not? Njagala tusooke tuleka video kano Judith Babirye be yavaayo ng'ategeeza nti abasumba bano wadde bo beefuula nti baagala nnyo abaana bano abayimbi ba gospel n'ebisigadde ne tebababeeredde abaana basobera bwe nabye Judith Babirye abali basula eri mu bisenyi mu luddawa basula mu gundi amayimba ge balina oli alina abakazi babiri n'azimbira ne Gwoyakyawa n'azimbira n'omulala ate nga tugenda okulaba akantu ako abasumba bonna abadde bavuma Bujingo kati musirike kubanga Bujingo alina ebintu byakola ebisukka ku muntu wa bulijjo ngenda kubalira abayimbi Bujingo bayimirizaawo ku show zaabwe ng'otuukawo butuusi nga wadde wamuyitamu nze sakkanya Bujingo na Bobi Wine fenna tuwagira President Museveni naye approach nze mpagira President Museveni ne Bebe Cool naye approach sivuma Bobi Wine kubanga kirizagana President wa Uganda dako tasobola kuba mu bintu. Now let us first watch this video. Sagala nyo tugende mbyafuzi. Let us first watch this video. When we return tumulongule Kiganda mutuufu n'abapasta oba nedda katukomewo. Mukama yebazibwe. Amanya n'eddoboozi mpitibwa Judith Babirye. Ndi musanyufu nnyo lw'akaseera kano. Ndowooza luno lwe lukuŋŋaana lwe nsoose okujjamu. Ever since the transition we yatandika mu gospel music, there's a transition ebaddewo like for over like now a month or a month and some weeks. Bishop Kiganda nkussamu nnyo ekitiibwa. Baweereza bannange Musumba Mugerwa nkussamu nnyo ekitiibwa. Musumba Saalongo Ntale bonna woli nkussamu ekitiibwa ne baweereza bannange mwenna Betty Nakibuuko Musumba Bugembe Ken n'abala mwenna namwe benna abali mbalamusiza mu linnya Mukama waffe Yesu Kristo. Noonya wentandikira ne wenkoma. Ebigambo bye ngenda okwogera sigenda byejjusa ate sigenda biddamu. Bayibuli egamba twogera amazima gatufuula ab'eddembe. Naye abayimbi abasinga muli bannanfuusi. Era nga Musumba Bugembe bwagambye museka naye mutumenya ne mutukutula ne mutugeya ne mutuvuna. Naye ate ffe mwagala tujje nga tuseka naye tuli bantu tumenyeka emitima. Emyaka 10 gye mmaze gye 12 nga mpeereza ne bwe njogera wano njagala kaaba. Sirumbanga ku muntu siyomba na muntu. Babiri njagala nnyo eddembe lyange. Nakuzibwa step mother. Brother wange gwe nazaalibwa naye yafa ndi muto saamulabako. Babiri essirabye essanyu mu bulamu. Mpise muyaga abamu kumwe temunaba na kutambulako an inch of my life. Nebaza Mukama olwa Betty Muwanguzi ne bbaawe bayimiridde nange okumala ekiseera mu kusaba. Babaddewo nnyo mummwe abayimbi mwenna. Sinnasanga muntu wanjagala nga Betty Muwanguzi ne bbaawe. Sinnabasanga.
abayimbi njagala mbagambe effumu eryafumita Yesu teryava wa Kerode, lyava mu kkanisa. Kerode teyalina buyinza ku Yesu paka ng'ekkanisa emaze okuwaayo Yesu ewa Kerode. Yesu yasaba essala ng'ava mu nsi n'agamba bano kitange mbalesse mu nsi, so si ba nsi naye bakumire mu nsi eno. Eyanteekako ettaka eyammumba mu lusuku n'awandiika ebirinjogerwako bye ndikola nga sinnaba kubimanya, omuzingo gw'empapula agulina. Yamanya kye ndiba nga sikimanyi kubanga sinnaba kimanya, ne kye ŋŋenda okubeera mu maaso sinnaba kimanya. Kye mmanyi kiri kimu nti eyampita mwesigwa, yatandika omulimu mu nze era ajja gumaliriza. Njogera eri obulamu bwammwe nga muganda wammwe nga sibeeku. Nze nakowa obunaanfuusi bw'ekkanisa. Njagala mwogere amazima. Byebigambo ebimere binaga Bishop Kiganda namukubira essimu n'agamba ndi mukaawu nnyo naye nga mmenyesa omutima gulwadde. Omuntu tomumanyi, tamanyi bw'osula, tamanyi bizibu byo, tamanyi kitaawo, tamanyi maama wo, tamanyi baganda bo, tamanyi na bw'osuze kiro ekyo, naye ali ku redi yakufumita. Simanyi biro bye nsuze mu buli linya, naye olwaleero ndi mu maaso gammwe. Abayimbi, abasumba, sirina gwe nali nnumbye mu maka gammwe, sirina gwe nali nnumbye mu private life ye, sirina gwe mbuuza bifa wuwe, simanyi na missioni zammwe na visioni zammwe bwe ziri. Tokola basibayingirira. Mumpe ddembe, mumpe ddembe. Bwe mba nnina omuntu yenna gwe nalinnya ku kigere, nze bagamba nsobe. Bwe mba nina omuntu yenna gwe nagamba ekigambo ekimukoze, bagambe nsobe. Naye mumpe ddembe, ntaaga emirembe gyange. Ne lwaliba obwaddimba ne musanga ndi mugamba Bishop Kiganda, mwetondera. Simanyi baana bo, simanyi baganda bo, simanyi kika kyo, naye oli muzadde. Noonyeza emirembe nkolamu. I've tried to live my life. Naye Kiganda, n'ebikoosi byo, I am here. Kyonna kye nabakola. I have a father. Kitange bamuyita Mukoza Henry. I have a father. Buli lwe munsosonja nankubira amasimu ti Judith ba mu kidiini ekyo, ba mu kidiini ekyo. Ira nkoye. Bishop nkoye. Newe nakubira essimu nakugamba nakulinda dda. Yamunjogerako ayamutiye. Tewali n'omu ku mmwe yantuma, eyantuma bw'abanga nzikiriza okugenda kitemumubuuza. Mumenya omutima, simanyi kyakola, naye Katonda eyammanya nga ndi bw'omu nga nkaaba. Nalokokera mu 1982 ennaku enzita, Katonda oyo aliramula ensonga. Buli omu nsaba onsonyi. Omulimu mu nze era ajja gumaliriza. Njogera eri obulamu bwammwe nga muganda wammwe nga sibeekwekera. Sirina kye mbakweka. Ebbanga lye mmaze nga mpeereza ekkanisa bw'eba tesobodde kuyamba babirye tegenda bayamba. Nkiddamu.
ebyo si byakusazamu va mu bunnanfuusi. I am talking reality. Nabagambye kyembagamba si kiddamu. Ekizibu kyammwe muli bannanfuusi. Bwe mutaabulye Bishop Kiganda kituufu tagenda bayamba. Yabagamba muwandika akatabo k'ebizibu muli wano mwebiseeko. Mwetaddeko amaliba g'endiga kumbe munda mufa. Senjaso ekyo sinza kyogedde kisigaze eyo nze ngambye mufa. Yabagamba muwandika akatabo k'ebizibu byammwe baneka abakawandiika. Myaka giri 3 temukatuusanga. Kati mbabuulira. Maze ebbanga abasumba abanene ab'e Kampala ba Bishop ba Apostle baani ba buli omanga muwala wange. Naye empisse mu bulamu ne neegomba n'oggula enkota y'ettooke nga sobola gigula. Ne ngenda wa Betty Muwanguzi ne ntuula n'endya. Natambulanga ne ngenda wa Betty Nakibuuka n'angulira omugoyo ne ngulya. Wali ku dduuka. Where was the church? Naye nga bampaana era ndi muwala waabwe. Waliwo omuzadde azaala omwana natamanya bwali. Ne bwe nandigamye eti embeera yange mbi yatuuka ekiseera n'eyabika n'egenda mu mawulire. Tewali Bishop, tewali Apostle, tewali musumba. Yanoonya babirye. Ne lw'embeera omukazi Alabye nga bwe tubadde tukayisaamu awo. Owulidde babiri wagamba. Yagamba omusumba oyo. Nti eyo meeting yaliwa mu 2011 nali ku Sheraton. Ne babiri. Pastor Bugembe mulamu n'akubira babiri esimu n'amugamba waliwo olukungaana lukula mountain temugenda kwa babiri eyaluyise omusumba sikkaanya naye ne byagenda okugamba yali yaluyise oyo yennyini Kiganda kakati n'agamba sikkaanya naye. Ebiseera ebyo UPRS yali eyawasula yali ewandikidde mu radio g'abalokole n'ag'abasiraamu nti mulina osasulayo kasente. Actually wasula yakola nnyo yabagamba nti tutuule kale ze musobola. Ebbaluwa njirina nalabako gye yawandika Top TV ebiseera nga Prince Akayika yakyali manager nakituumako ng'agamba naye mutasasula zi capital zijja gaana. Kati oyo omusumba n'abatono abalinga ye ne bagamba statement zaali bbiri. 1 abayimbi abayimbira mu bibbulu babita mu bya sitaani bababiri Bugembe ne baani be baleetedde gavumenti okulowooza nti ekkanisa zaabwe ne rediyo zaabwe zikola nnyo ssente. That is 1. 2 ne bagamba nti UPRS kibiina ky'abantu ababba kati naayita abayimbi ng'abayise kuvumirira abo bayimbi babiri bagenda kuyimbira mu bivulu byansi nti baagwa dda. Bugembe akuba babiri n'agamba sigenda namugamba olidda nti ndi ne one wisdom ne kushato namugamba mpa wisdom. Bugembe siriyalagaliga byanga gwe njogerako pastor mulamu bwati wisdom mpuliriza kwata oyo ne bayimbi banno mwenna bonna abayimbira wa stand gye bagamba omaking sure obaleeta Prayer Mountain pozeriwa. Prayer Mountain ya mwami mamita John Mulinde yakafiirwa muganda afe Gideon Mulinde eri Seguku otuuke Seguku noyambukeyo ku lusozi waliyo kati ababaso olaba omusajja John Mulinde bamwana olusozi nga olaba ejamani beba basumba agamba ekigambo oyo nali naye Korea bwenti mu kisaawe nenkola bwende nga Uganda lwakwata tumanyi bantu etulina singa ababa Mulinde abo nga yogedde statement I can listen. Mulinde omutuukako ng'akuyise mu conference ne bakusasula ng'ozze kuyimba. Wano babiri kyeyagamba babiri atuuka bano babakozesa ntuuka bwe tutuuka Bugembe yali ayogera kubanga we tuvaako kati Bugembe yampa taski nkuba akalimi babiri akubire nali mmanyi kubanga alina hit nali mmanyi Mukama kyakolera nedda oyo I stand lwakubanga abaana yani oyo omukyala babita Simon Mirembe emmotoka gye yagula lwakubanga babyegaana baliwo omusumba oyo. Eagles Production yamala kutambula na mukyalo Eagles omukyala n'agula emmotoka
mbino bituwa bakubibali nga hit batambulira kuyenga bamutimbye ne bamukanga ne bamulete nakasero nabyegana bantu kuba batyanyo balowooza bano basumba basula ne katonda bwali abasumba agudda nzija tusanga bugembe ku kitundu kati ne tukula Julie Mutesasira nze nasobola okukola show Julie Mutesasira wa ngani ne jeje sound osegedde era nze nasaba Julie Mutesasira okumutwala mu marketplace akole ku sente gendo buze ba pick kabozi kubiri oyo Julie Mutesasira tukuba kavumba era nze newunye n'abantu bagamba nze namanaging ko indirectly pino buze ba little boss era nze ndaba boss ye musajja we anti kyenkugamba abantu abajerega abamu babate bamanyi nti wisdom eno kambuka entuuka wano tusanga bugembe nga kati n'atulaba ye bali bamutadde kuboogera kati pasta bugembe oyo mugezi omanyi musumba kati waliwo ebintu ebimu byakutu bugembe oyo mulaba wakutunda bwati nga kyagenda okugamba tojja kitegeera ng'ojja mulwisa akuleka era ffe abamugenderera tosooka kwogera kyolowooza omuterawo ensonga n'olaba kyayogera kati gwe woyogera toni gyoyogeramu ne enthusiasm byoyogera tegeera ono kamuwemu time either ye atomereko bati kwegamba ndowooza mukoowo ku bantu abamu kati akimanya abasumba kibalina okukola kati walaba babiri nga tutuuse kyava agamba bannange nina abazungu abava ku airport mbadde nsamanyinaze Judith babiri ajja ababuuzeeko naye munzikirize wajja nze ŋŋende mbajjeyo kuba balinze nze naye nkubuulire ate baaliyo ekyo kyange yategeera mpita babiri wano fire oyo babiri omulaba babiri waliwo abayimbi nga Katonda yabawa favor nga n'oba kuboddamu olaba Chameleon Bebe Bobi Wine abantu basobola kitegeera Bobi Wine asobola okuba nga tayimba nnyo era kituufu nga Bebe wagamba talina nnyimba zimusinga nalabye nga aliko ni besi naga oli okola naye bato talina nnyimba zinenkana kituufu naye mu world over omuyimbi teyeetaaga nnyimba nyingi yetaaga favor nina abayimbi nga balya kuyimba olu ebulaaya kati labayo tusanga kati bugemba akwasa akazinda babiri yatambula waliwo omuyimbi oba kibaana yali musibitya bugemba atambula babiri atandika mu bigambo njagala okusunsula abantu jukira ekituyisizza kino ekiriwo olwo omusumba kyali mukuba yakikola emyaka 10 kyali kibayise ng'akuba UPRS ng'akuba n'abayimbi abayimbira mu bino ebivuluntu bya sitaani bagwadda kaakafira bayo babiri yakwata omanyi mu vidiyo kati obubutono waliwo obujja nno bw'otomanyi na kumanya babiri yasooka n'amugamba ebigambo byesitabulirangako yamugamba bwati musajja gwe nayina obuzibu nebba wange Samuel niwo gwomu ku basumba be natuukirira bwe nakutuukirira wanyamba ogamba ndi muwala wo wanyamba question era babiri yebaza nnyo omusajja bamuyita owantale muwamanyi nye Masaka yagamba omusajja oyo gwotudde naye yajje wayi nga ndeetedde ekkuti ya lumonde nabyogera ku gundi katika vidiyo kajja nga tammanyi nga Katonda yamugambye naye saayina kyakulya mu kavidiyo ako walabe babiri ng'agamba nga yeebazaani Beti Muwanguzi nga kanimanyi babiri yali w'amaanyi naye nga talina na ssente za langi ng'agenda wa muyimbi munno okulya Beti Muwanguzi muyimbi ayimba nyeze sibayi tunakuwa kife abaana baba ayimba worship bebana imirizawa nga babine tumulaba ayimba ninga mwewe nga tumulaba nga talina nga ayina kaweke nga bano bamuyita maama nze nagamba ko omusumba omu namugamba toddangamu mu maaso gange okungamba gwe wakola babiri buli Abedi Bwana kagamba yakola babiri Kiganda agamba Serwadda agamba buli omu agamba Kayanja agamba ani yakola babiri Katonda yakola babiri olunaku babiri lwe yagana Pama wali agenda Prayer Mountain okusaba yali agenze kusaba bibye Katonda amugamba waganye award oyina award waganye okuva n'olwaleero toddamu nziga babiri ava Prayer Mountain nga akyusa era watandika okufuna obuzibu ne baawe nagamba episode 2 nalaba abawantu tofanga ku bantu obwandika comment abamu omanyi baba bakisunisti balokole nabisoma soma comment nengamba omusajja ono atidde biti sajja bayo watafuna budde kati kaye ndowooza nti nze nja pati tu yatomanye ebivumo byevumiddwa munene kasuku okyampita nga luli ntula mu office nnya omusajja yangambye oyo omusumba nti siina mulimu siina wentula wano eno office ogiraba we nakuba Julius Kyazakalulu nzo tuula wano Julius Kyaze gwempa respect namulwanira
guru nengamba abasomesa owa manager nga Julius Chaze simula oba Jeff Chiwa nenga mbine bya management wano kati bidala kubanga nsolo kulaga bye tukoze mu mwaka wana bagamba nze binde mu mwaka gumunde kulira ekimu kucho yeno meeting jengendo kugamba kubanga sare yamala chikiriza nze nali ngenda kule kulira kakati nengenda kitiukako oba nkyogere nti jemu kyogero kijje mu diro kambuka wali wa babiri twali kapeka jeno sare na ita UCC na ita ne National Broadcasters Association bobachita National Association of Broadcasters banaini TV ne marebi na ita abantu aba inze ne rwagadi ne tutula mu meeting twakayana Capital FM ngegambe sasura milioni 14 ku UPRS ku UPRS New Vision ngesasura milioni 35 a question Capital FM ngegamba nsasura nte milioni 14 nga radio z'abantu tezisasura kati njogera statement nengamba bweba radio emu tesasura bayimbi bwe tugana ino meeting ne muga jeno no gamba nti radio ezintu tezigenda kusasura ngenda kulekulira bino ekyande tambasi kimanyi kini kaliso mumanyi gendo mubuze nayogera statement nalisi jiuliranga yagamba mu 2006 twakungana ne tusala waliwo ekiteeso wasula yakireta 2016 ngagamba radio zonna mu Uganda zisasulenga flat rate milioni 4.5 Kaliesa n'agamba mu kifo capital sasula endala next radio sasula endala penalty sasula emu ezisoboka capital bakiwagira nnyo n'abalala kati because radio zali sasula zali ntono nga 3.5 nenga radio mu Uganda zili 3 kati gwomanya lwaki sisikazi ne 3 mfune sente nyingi njagala bajjukiza abantu abagoberera kino omuyimbi akola sente mu bintu bina akola nga atunza alubamu ye akola nga performinze akola mu kyebayita royalties zino ziba sente zibakunganyiza radio TV naki akola mu endorsement zindala abamabala bichino kanzire ku kino kya royalty abanayigana bakitegere Michael Jackson buli mwaka gendo okebere nyige simyo game Michael Jackson last year yakola sente meka naye yafadda lwaki bagamba nti akoze sente bwezityo munsi yonna ongojjeko Uganda music w'omuyimbi w'omukuba ku radio ne TV waliwo ka sente kosasulayo kati ba Michael Jackson buli mwaka akola $1 million ezitaka wansi wa 10 music otegeza abana be tebali avuala nisa sema kula ngamba Wisdom gendo ogambe kitawo sare wobo musanze lwaki Michael Jackson akola sente omufu nganze Wisdom nze misa sema kula sikola sente kimbuza ne Museveni na kimuddamu kati nkudda ku lukungana nali ngenda kulekulira ne tusalawo gendo buze regadi era bana bagamba since his untimely death in 2009 MJ's estate has continued to rake in profits. At the time of his death, he was 500 million, according to Celebrity Network. In 2018, his earnings reportedly reached 825 million. Sigara. In the May 2021, a judge ruled that Michael's estate was worth 111 million. Evude kuzino ya erinye. For na Uganda mufuwa afa kati bye mukomala we yafa. Wansi yegenda kukka. Mu Bulaya Michael Jackson erinyo manyi lwaki bagamba mu 2020 King of Pop and 48 million. According to Forbes annual listing. Uliriza 2020 omulambo omusimu gwa Michael Jackson gwakola milioni 4 mumunana Misa akisema kula bebe olaba uyo bebe kati okay bakwa achali mulamu ezo nyimba singa abana ba bebe bagenda mabanja singo ngomita Daddy Pepper tiyandi gamye ngunzize nange kuyimba yandi badali akasende yandi sigade ani sendi agamba akole muri mukibiti alonzi muri musendi gwa agamba uyu mwana wa nyanja yandi badali na company ya nyanja ngakitaddeko ti bebe company of whatever nga yo franchise abantu bagigula aba nyimba bebe kuruza ina ziwera ne oba bibiri zandi bazikola today wali ko kati nzirayo okitegedde abayimbi sente bakola babikola mbintu bina kati era mu Uganda kino kyetuliko kyovola ka million wamenyiko okugulu alina okujja okuyimba njagala okwebaza Rayman Namakula ye muyimbi asoosa okuzaala n'abalubuto nasigala nga afunda bulungi ng'anyirya nga tasabiriza gendo abayimbi be Uganda bali embuto olabe ekiri ewaabwe hante baperforminga era abayimbi be Uganda batya okufuna embuto kubanga amanya nti no tagenda kuyimba nti embuto tunakwata ku lubuto tumanyidde bubina nebaza Swangz Avenue kubanga abayimbi be bafuna embuto nga bavinka basigala banyirira ava mu kuzaala ne bamuwa emmotoka akasente kasigala kachaji gendo obuze good Grace Khan abadde kisi anti mbuuza
kuyimba kwa Grace Kani kwaliko omanyi nti no singa bavuga namulabya akaba maziga omwami simanyi bitya yandibadde abyogera sita. Why? Kubanga management ya music wane Uganda nzira ku cyaba pasta nelira kwa Malekwa abantu badde bayamba Geno Sale majority of them bagenda yokubba ate nayo nakiganya nakikiriza nze bampite gulu nakulaga ko message nemuganzi jja kuki nze nazalibwa njirengato buchanzije gulu siguranga moto kampya n'endya ate buli ngenda nabo bijanjalo na nyama bichi byestegulira. Yes, nkugambye byenjagala. Era achievement yange esose nga ndi ku board ya IPRS njagala ko bazaba Justin Bashi bajuri mutesasira bani bakalamaji kwe government kwe kukiriza buri kamu omwezi gw'omukaaga buri radio ne TV radio zigenda kusasula 1.5 TV 1.7 kateulira the law is you sing at now Dembe FM gundi license of operation eshoka gisaba UPRS certificate kati ebadde tekikola kubanga UPRS ebadde naga kati kamu mwezi gw'omukaaga newe ne ba radio ya General newe ba ya MP agano sasula ngenda kwekalakasa okay never kumpewo okenda kula wengendo kulumba UCC nze atenze nalama da era bino natulidde yo musajja yo pastor yansindikidde message mbu ntegeke ebintu mbu obanje kusomere yangambye bwati can you imagine the role pastor mbu angamba kunsiba Gasia gwe fetwala malama da nze no leta muyimbi wa Uganda gwamanya muyimbi wa Uganda nasiba wisdom adamo kuyinyeleka tuti konna kozi ngagenda kuyimbira mbali abatwezi ba State House ngone gwena uli antino bamuogereza nenseka noseka nemugamba you try it bana Uganda basulanjala bakoye no government ngogamba kusiba wisdom tusibira wisdom tukuwe sente try njagala mu bali aba bebali mukogereza simenye pastor simenye bishop natadde mwana umanyi sabade na simu ye kati nenda ba message you bishop ye bishop your file you know Bishop Chiganda ojaba kanji somendo zonoji kuba abantu your file for defamation and related charges is getting ready. Therefore, as you move to leave your house, don't forget to move with your few personal belongings that you know would help you in Chitalia. Come them wait yani Bishop Ismail come put them on police bulungi nze kaye wisdom mutabana w'omulala. Try me njagala mpabire sigenda kola apili sigenda kugamba kuneyimirira njagala ngende Chitalia. Try me ojja kutegeera who I am ndaba ono sigala bicheyo jali ne kalsai. Try me ndaba ovuma nnyo actually Bishop try nga yajisindikiranga disinala bafayiro gisoma wano jinena kuzomwezi di kubanga 31st October kuva ko sikolanga interview neji nga ninda mpule fayiro. Try me gwe Bishop gwe kankubule musajja gwe ndabe jono yita mu America mwaba bazungu bajja sente. Try me bana Uganda tuli wano tuyimiride tuli mukwana bana Uganda kufuna Uganda mpya golya otungamba kusasula bayimbi ba gospel wekarakasa mbosile. Try me ndabe ono sigala mu kisenyi awo wagula mama wange mengo kisenyi wali sije nakubulya. Try me no yo musumba singo kumvumewo kasuku mungambira asibe mungambire naeka ye tokube vivi wansera omanyi ku kyalwase kyaliwo nakulanga okube vivi omanyi kyaliwo nkikuddemu kimbolire gwe mulundi ogwasooka nze okulinnya emmotoka za sipapa yangamba bwati mwana gwe toli level ya mukulu oyo kusiba neŋŋendera ebyaliwo nabitegeera nze omuntu yenna apart from that gwe bawa sente okuntwala kati mpuliriza kasuku oyo musajja njagala kigende ku recording ngende ekitali nga ngenzeeyo one nze ndi mukulembeze w'abayimbi ba gospel. Do you think asobola okwogera ku gospel ne sitawa comment? Ndi mukulembeze wa art mu Uganda. For your information waga isina mulimu ntula ku kakiiko ka Sareka abantu anakamuyambako ku art tula ku President 7 ka abantu 10 ebesubyokwera kukutiisa. Let me tell you banange njagala ngende Kitalya nga oyo musumba w'abalokole yatutte muzidde omunyamule nyanya nyina nakweyagala kamba bulya kasuku. What needs to be done? Listen to me now as a board member of UPRS, I want you to educate Pastor Chiganda
omunyonyero royalties zino zikola zitya na lwaki bayino zitya nkyasooka mugamba kali njagala ogambe nti osiba wisdom ngenda genda ekitalya musajja gwe fenna tuzaaliddwa Kampala togamba nti noli wakabi njagala tuyisinganya n'abasumba abasinga mu State House mwava ku mulamwa. Let me tell you, ndabyeko abasumba abamu nga basiba mu State House ng'otuula naye bwoti n'ayogera ebintu n'ogamba biki bino byayogera nga tokitegeera netutegeera byayogera. Let me tell you, nze nga board member wa UPRS, it's my mandate to educate you n'okugamba byayogera ebitaliyo. Kansoke njogere kana abantu bakategeere UPRS sente zefuna UPRS ina capacity of collecting 110 billion shilling per year. Uli akanaka nzija capacity ante tijawosa bagana ko 1 billion but what they human need na bitia zero set katibuli akanokenya kale computer zili connect uli akanaka omanyachi manta kati sente tezigenda kwaza guess waka lwitu bade tukabebe kuja ko atezino tugenda kusinza ku rotation ya music ku radio katuli singo kwagala ekyo kyale mawasula nagana kubanga ngomubuza osinzira otyo kwa bebe ku ate yaina support mwina mukubira paka guru ne mukube ekintu kyambo ani agambye ngenda mirundi emeka nawe guru no ngamba UPRS no kankubu nedda management mpya eyatuleta Kalamaji eyatutwala ku nita ya Kalamaji si genocide CEO no board member Kalamaji kabicha Kalamaji nyache njagalo receiver wa WBS uli akanaka njagalo kugamba era yajja bagamba egenda kugwa ngategwa ngafa bagezi wetuli katuli akanaka sente UPRS zefu zetwagala ekole bilioni 10 Jinja City ekola bilioni 4 paya Jinja City URSB mukama wa UPRS ekola bilioni 5 paya. UPRS has a capacity to make 110 billion. Now, what is that? 70% of that money. Omanje ziva mabala. Kati wulira kino kyenjagala ogamba abasumba abatulabu. Bw'osasula miliyoni emu n'ekitundu eza radio y'okuba music yonna. Oba osindise ne Bikisoni okufuna ku biliyoni ziri ennyingi. Zigenda okuŋŋaanyizibwa. Otegede gundi. Bw'osasula gwe omusupasita. Osindisa bayimba gospel kutapinga mbugagga. Kakule tu bayimbi bate bayimbi. Oba bayimbi bate bayimbi. Akasente kasigala nkajja. Loyalties. Katira baye kintu. Omusajja agenda kuŋŋaanya biliyoni nga 8. Gw'osasudde miliyoni 1.5. Okimanyi nti nno yo pastor yandibadde agamba bw'ati. Yandize mu UPRS nga asasudde miliyoni 1.5. N'agamba by law. Uli akanakatu munda g'abayimbi ba gospel bemwadde ku ssente. So by positive katinikaye. There is something I need to understand. Why doesn't Pastor Chiganda want gospel oriented media to pay UPRS? Kasuku waliwo abasumba abamu nga bo baganiriza nga bo bakodo era kigenda okwonoona ekkanisa z'abalokole bo bagula emmotoka bo bagaggawala ne it seems abamu si bonna abamu balinga abagamba balina kufuga abantu baavu. Omwami oyo yagambye bwati yagambye UPRS otujikiriza egenda kujja mu choir members etandika okubasolooza eriteeka teririiyo UPRS esolooza katugenda choir yabadde tamanyi ate n'asigalayo ne weyayisa CEO ku TV byesigadde byayogera CEO yagenzeeyo ne bamugana okwogera byabadde okwogera. Wuliriza choir we recording music ne muleto mulijesanga mu UPRS choir eyo eri entitled ku music work collecting wa musente wabula te UPRS esola kujja ku kituuti negamba abasinza nti nno bannange tuzze kubasolooza ekyo kikyamu kyayogedde ekyokubiri yaleese ebipapula ebikadde ebya UPRS wasula yali yakola bwati busente ze basolooza association nga wuma bwefunako 5%. Simanyi bano bitya ebyo abulimba fe twajja twatereza books international standards zigamba wokola oluyimba mu Kasuku nga ola kalukasida ekisooka oluyimba olulwani lwa muwandiisi eyaluwandiika wa producer gobogerako ye executive producer nga olaba Jeff Chiwa nga swang zaateeka mu ssente okategedde performer gwasembayo writer yasinga okufuna
onataddemu sente tobola ba Puff Daddy tebayimba naye ba executive producers basigala bakyalya omanye ekikyaletedde obuzibu abayimbi ba Uganda wano osanga ande ng'atadde mu Babitusi sente first show ekola Babitusi ne badduka olwo buno obwana obuwala obupya baleese oba Bunyarwanda obubiri simanyi kakineki simanyi abuteekamu sente nokimanyi nti busobola okukola shemu ne bwekyanga ne budduka ne ba boyfriend ebadde biggest problem kyobola banze nebaza ba little boss ffe gye twali twateekangamu sente ne tuzifuna bamuteesasira baba babiri ekibaganya abayimbi mmwe abasatula nti amateeka weegali naye ababaddewo abakulembera tebagassa mu nkola kati nzija tebagasoma tebagategeera funa katolaba bavinka vinka tiyandibadde mu bulamu obwo singa tali mu Swans kyolina obala nti leka baswangs balye nange nje emmere ewooma kati bateekamu azabu omanyi gye yakulira omanyi gye bayita mu kiyayi enakola mu kiyayi ne Space Dana gye yakulira omanyiyo natuukayo nagenda buli si bwavu ekifo ekibi ekisinga bwayise kiba kibi nnyo tebali bulungi Spice Dana akulira mu gundi bayitawa mu kiyayi enankolabi azawe oŋŋamba omwana azawe eyayita alina ssuubi kati bamutadde ku kipande New York lwaki teweebaza Swans kitegeeza Swans nga executive producer ku sente z'ofuna omutwalo bwetwalako 60 ng'atootoma foto wandikijjeewa kati nzije ku kino ekyokubiri musumba oyo abasumba kyenjagala obagamba temubuzaabuza abayimbi ba gospel nti muli ba gospel ministers bagamba mbu bababirye babugembe bale Vixen mubayimbira Yesu kati Kasuku lwaki Yesu si yajja n'agamba mutemulina kusasula sente muyimbira nze lwaki oyogerera Yesu Kasuku pasta oba representative uliriza abati abe yagobedda tusomye kyawandikibwa abantu bange babulwa okubula okumanya kubanga baganye okumanya nange kyemba mbagana okuba bannabbi bange Katonda waliwo abasinga bannabbi be yagobedda naye nga beboogera kati wulira kana akantu Kasuku omuntu wajjanga n'agamba Kasuku Katonda ngambye nti ye ompe milioni 10 omanyi omubuuzanga gendo deo gambe Katonda ngambye lwaki agamba gwe ngendo okuwanganza agendo zikuwa tamugamba direct lwaki oyo pasita atagenda ku recordinga yayogerera Katonda omanyire Vixen ku bituuti byayimirako ebyabamisiri bantu omeka balabakolomo Vixen ku NTV The Beat nga is raising the same thing ngagamba abasumbo banabo bali bayitiriza nnyo bakama njagala okwebaza omusumba ono Bugingo for the first time Bugingo yakwata ekivulu kya Vixen ekya cricket oval n'akirangira kyonna bwerere ate najja n'okujja n'agula n'emmeeza mbulira kino ekyali eno mu Katanga si Katanga eri gye twagenda simanyi Kosovo naye situbanga nayo nengamba mugirega bwayise naye bino ebifo bibi nnyo bwe bityo tuyise mu mirambo simanyi gye baziika abatalina kubayamba tugenze n'emmotoka twazireka eri ate tusasula omusirikale baleme zibbako butaala ye Kosovo webiwazibu kati labayo Bugingo paid genda olabe kakande gwe bavuma nti wasitaani kakande bunyimbi ajjewe amuwa sente nidda tobola bakakande Katonda bawo omukisa Bugingo nawakera nakola ebyonono 10 Katonda amusonyiwa omanyi lwaki ayimirizaawo abaana bwe kakubule etteeka erisooka mu mateeka ga Bayibuli gagamba omuntu aweereddwa omukisa omuntu oyo yenna ayamba abaavu otegedde love one another lyetteeka ekkulu tomulavinga na bigambo na bikolwa Yesu omanyi yagamba bwati my first assignment omwoyo wa Mukama sekunzi okola ki okubulya abaavu ebigambo ebirungi bana abasumba abasinga baagala kuleka bayimbi ba gospel mu bwavu kakati babide kyadayogera mu video kati ate bonga bagagawala kati ulya kana akantu njagala kubuulira ekintu omanyi bayimbi ba gospel bameka bali mu bwenzi omanyi abayimbi ba gospel bameka abawala nga bahaji baba wasadda kubanga beba basasula ennyumba naye ng'omanyi ekivuddeko abamu abasumba abanyigiriza abaana baweereza mu makanisa gaabwe genda mu makanisa g'e Kenya oba eg'e Rwanda olabe worship team Namutabi mulaba Namutabi worship team yeyo giraba simanyi kati naye gye nali mmanyi ng'akola bw'ati bw'aleeta abazungu be oyo musoma Namutabi ng'amala okulaga omuzungu by'alina okukolera ekkanisa ng'amala dde worship team ng'agituuza lwonna oba lwakusatu ng'ajja asooka kwogera mu Luganda omuzungu ono gwendeese yagenda otuzimbira wali gundi naye omuzungu ono ayagala nnyo okuyamba bino
kale mwogeze magezi yakyogera mu Luganda mutuddawo nga gamba yes pastor en washitimu ya febitya kati mumwe either omukulembeze obo omuntu eno w'amagezi ng'ayimuka kyobola bannamuteri bo balina kwaya eri wawe outskirts of Kampala nete zikendera zibeeramu abantu nga 3 why tinamuteri amanyi tasobola kusasula ng'omuyimbi naye akuteerawo platform y'okuba obulungi genda olabe munnamuteri obe wa Kayanja abo balaba amanya abaana bano bangi nkoze ntya amanya ekkanisa gye nnyina eno erimu abagagga n'abakola biti nti ajja kuddira abaana bali muziwa kitimu zino amanye nti omugagga gundi alina kampuni asobola okuwa omulimu n'okola otegedde kakati that is how they are igwa ayogera eyaŋŋamba era kyobola njagala oddira abayimbi oyo be yaleese lwaki Bugembe tagendayo lwaki Justin Nabosa oyo ayimba ne Bugembe tagendayo lwaki Danjero yatugambye neewunya oyo omusumba twaddeko NBS nze buli wengende ewe munanga mpe basa lwakubanga agimpeera eni ng'abantu tebalaba njagala obbagamba abantu mmwe anointing without money is annoyance n'oba n'amafuta nga tolina ssente biba binyiizo mpuliriza omusumba yenna akwawukanya ne ssente n'oba na mubulizi wa njiri oli evangelist oli pastor n'obeerawo omusumba agamba nti no osobola okukola obuweereza watali ssente mudduke byabayogera bya sitaani ekirala bayimbimu aba gospel dakiika emu kambabuulire bwe babiri agambye ekkanisa teyamuyamba gwe banayamba kambabuulire basumba mmwe mugende mwenenye abamusi bonna nze nebaza musumba oyo eti yampa $5,000,000 kutwala babiri eggulu miliyoni ezo 5 basumba bangi buli bamutesasira abantu batuwa ssente njagala okugamba abaana bangi bafumbiddwa obufumbo obwe batandifumbiddwa abavubuka bangi bagudde kubanga bali disappointed kasukuwulira kino ogenda n'okola show mu kanisa z'abalokole ne bakusasuza ekifo miliyoni ne bakusasuza n'amasannyalaze ne lw'ogenza okukola show service negwa saa 9 otegedde bwe mulamwe muweereza Katonda lwaki abayimbi bajja ne bakola show mu makanisa gammwe ne musasuza ebifo n'amasannyalaze lwaki temugamba asasula y'amasannyalaze ekifo mukireke omusumba oyo yaddidde abayimbi buli aleeta oluyimba ku radio yasasula omutwalo ogwo n'amuwa risiiti omutwalo gumu tayimuza abayimbi 5 sente mmeka $5,000,000 abataguzeemu kavitizi akakadde kadde yaweereza Mukama kankubalire Levikson akola oluyimba agende wannasimu n'asasula audio $3,000,000 n'agenda akola video $15,000,000 naddira abaana n'expenditure ne zigwera $3,000,000 $3,000,000 oyagala Levikson agenda bbe bantu mmwe beniyini wabajja Uganda ajja n'ennyonyi y'abayimbi bakulifrodola nabuuza Dr. Serwadda era kyokola Dr. Serwadda tayogera namugana dokita lwaki wamugenda e Bulaaya temugenda n'abayimbi ba gospel nga bano abazungu bajja n'abayimbi baabwe nayita Carol Goodwick n'akinyonnyola n'aŋŋamba wisdom lwe ntambula Carol ya ampa music wa bannayuganda ne mutwala musaasaanya era Carol n'akikola ki gwe kiki wali oyambe muyimbi wa gospel njagala okwebaza buli musumba yenna ng'oli eyo nga weemanyi tandikira ku Pasa Bugingo mwebale kuyamba bayimbi nze sinyumya na Pasa Bugingo sinyumyako naye nakoma kunywa ne Pasa Bugingo nga ku Victory nga muleetedde omuwala yali Denmark kumusabira kuba omusajja yali musabi nnyo omuwala n'atuuka leeti munatamusanga yakingambira nga kiri amadana ng'akaye nagambye essaawa mmeka kubanga namuleeta nga mmanyi omuwala alinga avaako emizimu nga yafumbirwa muzungu nga gimukwata nga ali Denmark twamusanga omuwala yeeriwisa nimbaganda baawo njagala okwebaza abayimbi njagala okwebaza musumba Tom Mugero omumanyi oli ow'omutundwe Tom Mugero yeregyo yagambye ajja kusasula don't worry njagala okwebaza Full Gospel Church TV yagambye bannange I don't have a problem so njagala okwebaza Spirit FM ey'Abakatuliki njagala okwebaza Pastor Kayanja Pastor Kiweewo Sabamirako Center bakkiriza osasula kubanga Kiweewo Kayanja n'amala agana okusasula $1,700,000 enjiri gyatubuliddeyo n'embuga eyiise. Okay, kati kikwesooka okomaawo. Now, as we wind up, Kayenga bannyonnyodde, he may have been very strong and harsh, but the truth is because I'm a leader. Soko nindeko ninda mukati. Ekituufu kiri nti abayimbi bano naddala aba gospel, the time has come for a discussion to be held. How do they earn from what they do?
because yes, they love God and everything, but they have bills that have to get paid. Ngono bagambye ebya Kaisari biba bya Kaisari ne bya Katonda bya. Wati Yesu yasasula omusolo. Tosobola kuyingira dduuka lya musajja n'omuga praise the Lord n'olonda ebintu byokola ki. Now, to abantu abali eyo ba pastors, ba bishops n'abalala ba apostles abatanna bategeera bulungi kintu kya UPRS. We can say ignorance is not an excuse, but there is a chance for you to still find out why. I think I said the game mazima. I don't know so many things about UPRS and how they operate. They have for some time, but so is that chijanga bagambye computers ija equipment is na sort of kutaringa abakusasula ko power play n'ebisigadde naye kokola omulimu ogugwo omuntu yenna ali eyo manyi ngamba nnyo abantu nade ngamba abantu ku TV nti bwe banaggulawo ebivvuluko obe w'amawulire tosaba complimentary babayimbi tebali bulungirira ebbanga tusooke ffenna tubawagire tojja kumugamba nti munaine naye kubana mu covid muno sewo wakyaliyo ab'amawulire agende w'omuyimbi n'amugaa nti omanyi ninayo omuntu wange ayagala ayinayo okwanjula ali butambala naye mbadde nsaba ojja otuyimbire ku bwereere nedda kati ate kati gwobeera otegeeza ki kati kyekimu ne bana abasumba nyalabaga nti nga UPRS beyeyongera bategeeza byekola, you know, more PR, communication and all those things. You need to pay up this money. 1.7, 1.5 cent intini nnyo eya ozikunganya mu kusaba okwo kumu mistake eyo abayibi ba gospel tukoyo balabanga baafu kasuku babulize omanyi nti abasumba basinga balina studio naye tulisasula recording studio kati mwina recording studio era njagala kino kigamba genocide nekono problem negutuuka ogw'omukaaga manyi abasumba abo bagenda ne balimba President 7 negutuuka ogw'omukaaga nowabeerawo radio eganda osasula ng'egenza wa president ngenda kujjandekulire wemmala okulekulira nga nvudde mu bya board ngenda kubalula kubanga tojja tuvugako otuzza mabega twasalawo the decision ekikulu nekino kankyogere katono nnyo omukulu oyo pastor yagambye nti UPRS y'abantu ndowooza nekino abantu kabakimanyi banange obutamanya even I can't understand kasuku companies zonna ezibeera waggulu nga zina regulator nga zina zifuga waggulu those are not private companies. Let me give you an example. Ziba zina mu kiti kyanjawulo. It is a partnership of government and you. Bank ojirabo sorokera n'ogulawo banka nga Greenland. Bank of Uganda nekera n'egiryawo n'etakuwadde ennusu. Any company which has a regulator app is not a private company. Kati UPRS registeringwanga society kitegeeza mujja wamu mwekunganya neba yammwe kyogora nalabye baleso muyimbi beti mbuba musigning za tamanyi mbwera tajja mu board messages no asura tusindikanga message kati nchiddamu UPRS si ya muntu UPRS ya abantu society ekintu nakyo nabanga mu Rotary ngabula ba Rotary it's owned by society and kati okigira to be owned by government party kubanga kina regulator wacho kyebaita Uganda Registration Service Bureau chobola mu kulonda URSB yajao negamba wisdom wangu dakalulu ekyokubiri bakerenta ne bagamba wisdom tukugobye ku board ngate banunda kati eyo company teba ya muntu kubanga yagambye mbuno kano kakundi ka abantu babbi era yangambye mbunze bampadde tenda naye Bishop naye you arm yourself with facts sometimes it is bad when you sit and you see a respectable member of society saying things that you really quite don't understand. I'm just saying sometimes arm yourself with facts so that as you come to present your cause facts weziri olusi osolo kwera ngekintu kyotambuza kituufu naye akantu kati ne kakiwotalinga wautamanya anyway nze tugenda kusuka wano tugenda kusuka wano nakolwaleero tetugenda kukkiriza kusiibula kangambe bwenti kanokoka genocide ngenda kusindika kasita omusajja oyo afairinga ngenda kuba tobiyingiramu ebyekooti ngende kuli kodi kwanga agenda kuba mpadde empeera mu ggulu nga ngenze mu kooti kulaba ibaggo esimanyi muki mukomera wabula nkomewo ndabe Kampala bonogiriramu setolengere lero luzungu. Don't forget to subscribe to Obuko Bulango. Amwelida ngakwe pastor naye kayete kayeto kuto kasukuwe ondaba na ngeze woyo musajja mbu netonda totamu kumpa interview gasia until next time Genocide kastokera
abasumba ne bajja ewuwo mutebasasula togenda kuddamu okundaba